Kaweesa ngono yabadde omwogezi wa kitongole cha polisi ya Uganda akubidwa amasasi n'omukuumi we ne driver we ne bafiirawo ku spot. Afande Felix Kaweesa kigambibwa nti yabadde ali kuva wakawe ngagenda kumiri muje emitongole nga bulijjo batemu bano babazigu bamutegedde nga yakava waka ewe esaidi ze Kulambiro era ne bamukuba amasasi mu motoka mwabadde mukitebereza bantu mbadde mu abantu basatu abadde amuvuga omukuumi ne afande Felix Kaweesa nga batwagambye mu kusooka nti kitebereza waliwo emmotoka ebadde kulembedde eya kabangali nga ya poliisi naye kabangali etalina oba ebikiddwa kakatundubaali emabega n'olwekyo nga temuli bantu naye kika kya double cabin nga tekubaddeko bantu oba basirikale ku emabega waayo olw'ensonga nti kuliko akatundubaali tekinaba kutegeerekeka mu baana ababadde mu kabangali eno abo batu bafunye obuzibu bonna oba ekintu kyonna ekifaananyizaako bwe kityo naye nga embeera abwetyo bweri kinajjukirwa nti afande Felix Kaweesa mpozi oboolyawo erinnya eryo okujja ennyo mu matuga bana Uganda kyata yatandika ng'ali mu ttendekero lya poliisi era yajavanga akoze yali amaze okufulumya abayizi abatendeke bulungi naddala mukola ebikwekweto oba okuziiza okutendekebwa mu kuziiza ebikwekweto n'emirimu emirala egyefaananyizaako bwe gityo nga eno gye yava mu training school eyimasindi ng'amaze okukola omulimu guno obulungi ennyo anajja n'aduumira Kampala mu kaseera katali kangu weebeerera omuduumizi wa Kampala ke kaseera we tuyinza okugamba nti ensi eggwanga lyaffe Uganda obuliawo n'ensi n'okutwaliza awamu we twali tutandise okufuna obujagalalo obwegugongo n'ebintu byonna ebifaanana bwe bityo era nga bwe yajja yakola omulimu gw'amaanyi nzijukira omulundi ogumu yali ali ku mukolo ogumu nga nnyonnyola n'agamba nti bannange ekintu kino kyenkola nange kyennyini sikyagala kuba abaana bange bennyini baŋŋamba nti ku masomero gye basomera babayita baana ba tia gas batata wa tia gas n'ebifaanana bwe bityo aze abeera mu ofiisi ze tuyinza okugamba mbu si nyangu naye ng'azikola n'omutima gumu ku myaka gy'abadde nagyo emito nnyo obw'otunuulira ku babadde bajja babeera mu maofiisi ago bwe kyatuuka mu kuba nti awummula okuva mu kifo ekyo oba akyusibwa okuva mu kifo okyo kuba nti yabadde aduumira ebikwekweto ebigenda maaso mu Kampala n'ebitundu ebyetoolodde yatwalibwa n'atandika okuba nti yakulira ettendekero lya poliisi ery'enjawulo erisangibwa ebwebajja era nga kinajjukirwa nti yali musaale nnyo mu kuteekawo ettendekero lino ery'ebwebajja nga ne wetwogerera we wamu ku bitebe bya poliisi ababadde ofiisi nti abadde alina ofiisi bbiri entongole ng'emu agituulamu ng'omukulu w'ettendekero eritendeka abapoliisi ebwe bajja ate nga ofiisi endala gyatuulamu eri ku kitebe kya poliisi ekikulu ekisangibwa Enaggulu ng'eyo agituulamu nga omwogezi wa poliisi mu ggwanga lyonna okutwaliza wamu okudda ku kifo kino eky'obwogezi bwa poliisi waali wamaze okubeerawo ebyali bitatambula bulungi mu kikwatagana n'okwogerera poliisi era nga jjukira nti awo okuleetebwa okuba nti akola omulimu guno ogw'okwogerera poliisi yali ayongerwa gwali mulimu ogwali gumwongerwa ku gw'okuba nti akulira ettendekero eriibwe bajja erya poliisi waafiridde kati wano watumuliddwa ng'abadde atandise akanyolegano n'ebibiina ebirwanirizi ebigamba nti birwanirizi bya ddembe ekya Human Rights Watch nga kino amakanda gaakyo gakiteekera ddala mu America abafulumizza report ekwatagana ku bulumbaganyi obwakolebwa ku lubiri lwa kabaka wabazulu w'ensululu ekasese ng'era abadde atandise kaweefube ow'okuba nti annyonnyola lwaki nga poliisi obulyawo n'amagye naye ddala okusinga ddala ku sayidi ya poliisi kuba be baali bakulira ekikwekweto kino baalina okuyingira mu lubiri omwo okugyamu ekigambibwa nti waliwo obuyeekero bwali butandise mu kaseera ako nga basinziira mu lubiri muno ajjukira nti ekikwekweto kino kyagenda okubeerawo abapoliisi abawerera ddala 14 baali bamaze okuttibwa abantu ekasese mu ngeri etategeerekeka era nga
wali wabaddewo ne maulira gali gayitingana nti eje okutwaliza wamu ne kitongole kya poliisi ku budumizi dalobo kuntiko bwali bumaze ogamba kabaka wabalwenzululu agamba abantu abali mu lubiri bafulume nga bawanise mikono ku lwabwe obuli ya obulumbaganyi buno tewandibaddewo naye nno ennaku bbiri emabega ekitongole ekimanyiddwa nga International Human Rights Watch nga kino kisingira ddala okuba nti kikulu nnyo okumanya nti amakanda gaakyo amakulu gasimbibwa mu ggwanga lya Amerika kyali kivuddeyo ne report eyali erumiriza poliisi okuba nti engeri gye bakolamu omulimu guno teyali ntuufu n'omulundi n'ogumu teyali nnungi abo abapoliisi n'amagye kigagamba nti tebaali na kyakkola kirala okusinziira ku bintu nga byali bitambudde n'engeri gye baali bamaze okugezaako okwegayirira abantu bano bave mu lubiri muno n'olw'ebikolwa bye baali bakola Afande Felix kati omugenzi Afande Andrew Felix Kaweesa kati gwe twogerako nga omugenzi yalabibwako ku ntimbe za TV olunaku lwajjo n'okuwulirwa ku radio ez'enjawulo nga nnyonnyola lwaki ddala baali tebakkiririza mu ripoti eno yali efulumye era nga bo baali bagiwakanyiza ddala nga bagamba nti yalimu kyekubira ow'amaanyi okusinziira ku bintu ebyali bifulumye bagamba nti baali waliwo facts nyingi oba ebintu ebitaali bituufu bingi ebyali byogeddwa mu nsonga eno we twogerera kakati emirambo omulambo gwa omugenzi Andrew Felix Kaweesa no driver we no mukumi gikyaliko ku scene era nga ambulance ya polisi emaze okutuuka okuba nti ejjawo emirambo gino tulaba n'omuduumizi wa polisi yennyini jeno kale Kaihura amaze okutuukawo ku kitundu ndowooza bwe tuba tugamba nti obutemu buno oba obulumbaganyi buno bubaddewo kusawa nga satu n'ekitundu ezenkya ya leero nga bwe twagendera ddala mu kusookera ddala nti Afande Felix wabadde ava ewaka ogenda ku mirimu tekitutte eddakiika ziwera asatu Afande Felix Afande IGP okuba nti atuuka mu office kino nakyo nja kukyogerera wano nti bwe tuwulidde amawulire gano nz'omu ndowooza kuba n'amawulire abasookera ddala okuba mu office ya IGP ogakakasa era nga njagala okakasa nti bambi kya nnaku nti we tukubidde mu office ya IGP babadde tabannaba kumanya nnyo ku bibadde bigenda maaso ku nsonga eno yennyini era bwe bamaze okukitegeera basitukiddewo era naffe ne baddamu okutukubira nga bakakasa amawulire gano nga bwe gabadde amatuufu ag'ennaku kyannaku eggwanga wano wetusobola okugambira nti ekitongole kya poliisi kiri mu kiseera eky'okusoomoozebwa okw'amaanyi ennyo.